ganje ebintu obirabye butereevu hane bane twayogedde ebigambo ate tuba tulina obyogera naye twayogedde nnyo twaswadde edda ssebo ebintu wetuba ate olaba kakati amazima gaba gavaayo nani kati ffe tugamba nti ogamba amazima gavaayo naye kakati tunaamanya tutya ekituufu so embeera byonna buli weebanga tulina ewantu wetulaba ewatategerekeka tutakula tutakula n'ewatatusiiwa bwe tutakula ewatatusiiwa ng'oli akola ki avaayo ng'alaga ensi tukangamu anti labayo tulinga bayizi omuyizi waba ayagala okukwata ensolo alina baateeka eri ne bakuba neno ne bakuba n'eri ne bakuba n'akanga negwa mu lutuula naye nga ebyo nno ebigambo bya mukyala Susan Makula era yayogedde ku lwa Pastor Bujingo ayagala nnyo omukazi yasinga okwagala naye ntunula Pastor Bujingo yasinga okwagala ate omukyala wali owangaddeko n'omusajja wali owangaddeko n'omusajja olabye abaana bali abagira baana banyeenya bagenda kuwuga baana banyeenya n'amazinga tugenda gateeka mu ddagala si ssaawa zino lwaggulu mbadde nkyakugamba wali owangaddeko n'omusajja nga mulogi towangalanga aba atya nze nawangaalirako mu maka kyazuula luvannyuma nti semaka ali mu maka ago muloge naye aba n'entunula ye yeeyo era nzikatifu abaali babaddeko n'omuntu omuloge ayina entunula ayina emmwenyereketa Pastor Bujingo muloge nze kyekyo kifaananyi mwajjidde oba atunudde butunuzi bwati for what I think love ikyaliwo oba kati bino ebintu obiraba ne bukeera enkya ku makya nga Pastor Bujingo baawukanye ne Susan Makula kibakuba nnyo nina information nga tetunagenda mu maaso omanyi tulina ebintu ebyekusifu bye tugenda okubeera nti twogera wano oba batukola batya oba batuwamba oba bakola batya ffe leero twewaddeyo bannange era oba tutuusaako ekizibu kyonna bye tugenda okwogera wano bikambwemu era omuntu saagala asoba egundi bitiisa kaakati Biini avaayo yagamba nti omukyalo ono bulijjo waali ono omunnalwando ono nnyindo ndaala gwe bali mu kutambuza ku social media Biini ye mu kwogera agamba omukyala abaddewo ebbanga eriwera bano abantu ndowooza bagenda okulabika nti bakuyita kutya kwagalana bakadde bakola ki kuba ebyokwanjula babyegaana basima bakadde bo bwe bagamba andi kati babatwala mu Biini agamba gyali mikolo babatwala mu kkooti ono si ono gundi ow'ebitaayi yali mabirizi yali gundi mabirizi oyo gundi yaring oyo addeno n'eri atagala obutagala alinga biswera bikirungu naye musajja oyo abalaki nina lwe mulaba abatera omugobera ku mukutu gwe kakati yakwata nnyo video ng'ava mu kkooti kati wano mu comment section n'olumu yeekwata mu nsi yonna kakati olumu ne yeekwata ng'alya emmere ng'alya emmere mbi kakati mu comment ne bamugamba gwe wannemesa okusoma llo ontamiza ekyo kakati ate kyakola ekisinga okunyumira kyakola adda mu comment naye n'abavuma nnyoka ebbina nyoka amagundi n'abavuma looya ye yali abaloopye kakati ne bavaayo ne beegaana remember emikolo egyo bayita abantu bangi kwaliko Frank Gashumba kwaliko bantu baali bangi abagenda okubeera nti babeerawo ng'abajulizi n'omugenzi Kato twamulabanga ku mukolo okwo kakati we yatuuka omukulu n'abyegaana naga ffe tetunakola ku mikolo era sanjulangako ng'ekibagaana nkubeera nti bakola emikolo gino oba okuba nti abyegaana remember oli omukyala wa mpita yagamba nedda nze sijjaako mpita butereevu ate Pastor Bujingo kimukwata waageza n'akola wakolera announcement nti bannange kati ŋŋenda mu bufumbo obulala obuli official ng'ate buno bukyali ligo oba bukyali mu mateeka omukazi aganya okuggyako empeta aganya okgenda mu mbeera ya divorce kitegeeza nti Pastor Bujingo aba afuna ebizibu ate guno omusango gundi gwe yalopa gwali gwaki Teddy gundi n'amuwangula Bujingo n'amuwangula ogwa Teddy ate ebyo byali birala bali balopye zali nsonga za properties property ne bamugaa tugenda kutwalako wadde ogwo n'aguwangula ate ekyagumuwanguza nti yali yalemere ki empeta kakati ate mukyali bafumbo ategeza temuyina kola temuyina gabana yes mubala kwawukana
ate otwalako biki ng'okyali mu bufumbwe naye kati olaba nze ne mba Teddy wakuba Teddy mukyala naye Teddy mukyala byo na bakyala abafumbi kuba kati olaba ate mukyala oba wanzi tugambe tukiyita tutya wannono nnyo wannono mukyala mukakkamu kuba kati bw'osanga omuntu ayagala okubeera nti yeeyisizaawo ebibye tasigala awo ebintu senga babigaba nadda yateekawo n'embeera okimanyi nti ne kyaki senga ono asumbira ono asumbira eno kati yasano agamba nti kandeka omusajja ngende ku Bat Valley nsumba abantu bange mute kuba ye mukakafu mukyo nti olunaku neobulukeera ku makya nga pasita ono Mungu amujjuludde ebintu abaana be balinako omugabo omunene kati tabukuta yensonga lwaki tabukuta awo wennyini ewali Kanani ekyapa bwe kibanga kiri manya ga mukulu nawulira Teddy omu ku basignizi ekwali tasobola butabaako kakati bw'abaako ono aba mukakafu mukyo nti tukakkane sooka abaana basomye basobola nabo okwekolerera kyokka ate nga ne maaso eyo ebyobugagga bya taata byonna byayina nabo bajja kukola ki bajja tuukeseera bafuneko kati yensonga lwaki Teddy ali sokkaamu naye ndowoozayo kye yali asinga okwetaaga ye mwami we yali amwagala ono amukyayi kati omwami mu kukyawa ensobi gye yakola yenkyawa kale yengeri gye yakolamu okwetaguluzaako omuntu okitegeera kuba ye mu kumwetaguluza oli ng'akyalaga alina omukwano ng'ate ono alaga yakoowa yakozesa ate bigambo ebivvoola akyayisa oli omukwano gwamuyinako gukendeere kati yensobi bujingo gye yakola nga agezaako okulwanyisa Teddy okuva mu bulamu bwe era ndowooza kyekyamuleetera ne public okumujajinga n'okulayika nti ebadde evuddeyo nga ssaawa zino embuutu zitandika kuga bantu babinusa amasejjere era amaziga gooli Katonda talya nguzi omwana alaze nti amaziga agakola waliwo agakola n'agatakola galugundi bikolimo bya nkoko sigala zeeyagalira mu bbanga naye entono zezo butonde bwazo muveewo kuteekateekawo mbeera butonde bwazo ziteekeddwa ku bantu n'embwa tetuzirya naye si nnyingi ate nga zizaala obwana 12 ate bino be bayozaamu bizaala 8 embuzi n'ente zizaala omwana ogwo naye buli kanaku tusala magana ge tulaba kalimu ebyebikolimo by'enkoko simanyi tebittaka simanyi kamunye ziriwa butonde bwazo ndabye essanyu Teddy lyokka lyayina gondi makula ng'omusajja amema ali bw'akyayogera olulimi olutagambika naye waki batuleekanyizanga ebiyimba ebyo batukinako so essanyu lyendabye nga makula alina n'ennumya gy'alumizaamu ebadde eri kuba social media abadde atwanukula tukulabye bwazibiriza bulu yakoze atya abadde amema bwati nga yenna alina kino kyateeka ku mutenaagirawo bwati bwate mbu ne pasabiti ngagera tandika omuteekako ekyebyokwewunda kyataddeyo tamala gakijjayo akijjayo alina emikolo gy'agendamu nga guno gwabadde agendabo ogwa Pavini simugundi si muwala wa gundi baŋŋamba Pavini si kugamba alabika muwala wa Senkubuge Pavini muwala aleka abadde ayinayo omukolo gabadde mazaalibwa n'atwala ekimuli butereevu naye so according to Uncle Bean mpozi yagamba mbuki ku mukazi ono Uncle Bean avuddeyo ne bwino nga muyitirivu nnyo Uncle Bean kyagamba era yeeyo omu ku babadde bakubajjejjerevu abazina amasejje nabagamba nze ebigambo byenjogera siri wasamwasamwa n'avaayo n'agamba ekisooka mu byonna akakyala akabadde katambuzibwa ku mikutu gimugatta akabadde kayinaayina akannalwanda mbw akakyala kaaliwo ng'omusajja waabaako ne babuyita batya akantu ke okyegera ate ko yagenda ne maka ewaabwe n'akyala naye byali indoors byali munda kakati mu kukyala okusinzira kwani okusinzira kwa Uncle Bean webale akakyala ako ne bakafunira ennyumba erubowa era wekasinziira nga wekawangaalira kakati naluswa yali ateekeddwa okubeera mu maka gali ageeri ageno bayitayo wa mansioni simanyi wa
kakati Naluswa bwe yazaala ono omwana asembayo omulenzi ne bamugamba agende yeewummuzeemuko mu America oba yali yafuna dda information omukulu tamwagala mu ggwanga bw'anaagenda mu ggwanga waliwo omukyalo omulala gwapepeya naye naye nga Makula tamanyi mukyala ki gundi Naluswa Teddy tamanyi mukyala ki yenna naye nga kigambibwa mbu gundi yaliwo ng'awulira ani yaliwo ono Omunyarwanda at the same time ne Makula yakola ki yaliwo naye nga ye tabamanyi nga musumba akubeeri eno asambisa amagulu abiri alinga bano abasajja ab'ennaku zino kyakola anti abakazi bakyatuwa mmere etumala waka kyakola agenda mutoninnyira nali ebibugabuga bwali emicomo bwali asala wano bwali emmere agenda okudda ewaka bafumbye omunyeebwa mubagutaddemu enkejje guwunyakawo nze maama ganja nagamba newesiri abaana bange balye naye nga yenna apiya akuba bibejjagalo bw'omu ebifo ebisatu waki ompa ennyama bweti ava eri kulya sala wano ava kulya nnimi ava kulya binyonyonyo bano abali b'enva z'omukatuli kizino ezikwekweya ng'alina kiro zezi empombo kaakati abakyala olugezigezi lwe balina n'akajanja n'obutamanya Tata Rodrigo nolowooza ali ogimuwa emmere yonna n'agiwa abaana ewaabwe bonna bwe batyo kumbe omusajja ajja kuse ng'apinduuka omutegeera kiro mbwe anti yalidde nakkuta anti abakazi balwawo okwebaka ogenda okuwulira akuba omunena nagabanafe abalidde obukoloni omukulu ekimukubisa egyeminandi kyekyaki okategedde yavudde mu butala ayite Emmengo wano ayite wayo n'agenda alya kakati okusinziira ku information bini gwatuwa mbu omukulu yali ayina abantu babiri era bonna nga bantu babaagalira ddala kakati oli bwe yamala omutebenkeza amufunidde amakaawe erubowa mbu okwagala omutebenkeza omutima agenda okukola ebyamakula bino bye yagenda okukyala oba okwanjula ku beegaana mbu ng'ono omukyalo Omunyarwanda mutebenkefu era mbu kyebakola ate kati waliwo abakazi ye ng'omukazi agamba nze omusajja kasitampa kyenjagala andabirira ampa buli kimu yamanya yende nze nina kyali wange ayina bbaawe baawanywa kekana akayimba ka David Lutalo akomawo atomera amalebe kantiteyo ono wanywa ayogera luzungu kakati ye kyakola baawe akomawo oyo ku 9 ku mmeka talwanagana naye ategeka emmere ye wali n'amuggulira oba akomyewo mmeka yamuta naye osanga abakazi alabirira luswena agikuba bwajagalira ate oba omwagala olumu ne waatakuba eri abakazi b'ewaka baakoowa omukazi wewaka osobola n'omumala wiiki si yokka nze nina kyali wange yangamba yakamala emyezi egi naye aliiraliira eno ate abakazi kasitazaalako abikoowa atuuka ekiseera nga n'abita okimanyi nti wali kino kyewaŋŋamba nti abakazi ku basajja bwamuyonka gundi awulira bulala osegedde naye nafunye information nti omukazi wazaalako ebyo naaba takyabiwulira nnyo tawulira buswanti yensonga lwaki abakazi bano abamu ababeera mu maka si benzi nnyo nga buno obwana buno obupikidde mukagira kali nga kasojjera kyekirimbu lino ebbeere liba likyalimu obuswanti kyonna ekiwato ne bwokakwatako bukwasa ogenda aba amaaso weebale oba tonnamukwatako ali bwaki mugamba kiki bubize nnyo olwayagala okubba kakati akafunira ennyumba akatebenkeza mu katebenkeza bagoyinga forward n'emikolo gino egy'amakula gino gye bagamba mbu kwali kwebaza gye baga nti kwali kwebaza naye okuba kwebaza nange njagala neebazibwe nti kakati ennyumba eri eyeegundi Bujingo mbu yagamba ennene gye yazimba mansion ey'Namayumba weebale kakati mbu tennaggwa bulungi Teddy yali amanyi agenda ogikola bamusindika mu Amerika yagenda yalemerawo mu kulemerawo ng'amaze ofuna amawulire nti pasita ne bw'olaba akulemeddeko mbu genda owummuleko mbu wanaasigala ayagala mwetaawuluzaako alinawo akakyala ye ng'amanyi kakyala kumbe bukyala bukyala okusinziira ku Uncle Bean kakati
naluswanga agugubira ng'asigala mu maka ge gano ge baabalekamu n'abaana ng'amanyi bwe bagenda shiftinga bakole ki badde na mayumba kakati pasita yenga amukooye pasita atandise okuteekawo embeera omukazi alemeddeko olutalo olw'ebigambo olwakola ki olwatandikira pasita n'ayogera ebigambo ffenna bye tujjukira obulungi ebitasobola kuva mu matu g'abannayuganda kuba buli omu byamuleka akoze eki awuniikiridde naddala ng'obigamba maama w'abaana bo ng'ate n'abaana bakulu batunulira taata ne bagaana naye ddala kituufu taata kika kyono kale yeriri gye bagamba nti omuntu olumu ayogera ebintu ng'aliko eddogo yes kale ye ne bwe yandibadde n'obusungu ku maama artist yanditulekeddemu ffe akatiibwa kuba oli maama waffe so public kwe kuno okujanjawaza n'okkuba embuutu okwabadde kutandisewo ku ekyasinga omanyi ensonga zino twazitandikira no ku mukutu gwa Megatron Media nga Bini akyali mu Uganda yambulira ku koze eyo nambulira ku kyekyalingawo namuga wayi tushyaringeko n'abantu emboozi eyo netukisharinga nentuuka nenga wayi tumuleke naye nga enzija gye yajjamu makulu oyo yalina ebibuuzo bingi nti omukulu yali mukozi anti baava eri naye waserwadde najja yali mukozi ate olwatuuka n'awamba n'akajjala serwajja okuta asinga nnyinimu entannama kaakati omukulu bw'atuuka n'afuukira ddala atagambwako okusota TV awo awo akuba n'essimu akuba n'essimu ng'oli kusho n'agamba genda tonjogeredde bulungi naye omukazi omusajja yamutwalira ddala ate omusajja muwuliriramu nnyo naye nze ntunulayo omusajja abakazi nabadde nkunnyonnyolako nze bwe ntunudde nali mpangaddeko ku famire ey'omuntu nga muloge newankubadde siraavu libadde eddogo lino kye batulaze raavu naye nze nkuwa gundi yange nga bwe nakugamba era eddogo bwe lyafuluka omanyi lifuluka budde entunula ekyuka obeera bwemwenyerekesa bw'obanga aloola obanga ali mu kadaali kati nze ndabye entunula y'omukulu lwaki ali mu kadaali aba atunula bwati ati amema ebifaananyi biveeyo n'abasajja abaliko eddogo bamema batyo kati nze entunula y'omukulu bwendabye naye guyinza okuba nga mukwano titwagala ate tukivugire sayidi emu naye nga pasita ye entunula naye kati wano saawa eno according to you senga kivaayo oba ne kituukawo ani asinga okufiirwa mu kintu kino ani asinga okuswala aba mukyala nze ngamba aba musajja kuba olaba saawa eno Makula kyemmanya alina kyafunye mu pasita Bugingo kyafunye akifunye kuba Makula tebannamuzaalamu mwana bwekiba kituufu kuba noono omwana omulala ayinza okubaako ebibuuzo ono omwana Susan gwalina ayinza okubaako ebibuuzo naye muwulirako ebimwetoolera naye kati saawa eno nekiba nti ne baawukana nkulayirira Makula naye alina byafunye mwani mu Bugingo oba ogenda genda lwaki naafuna omulala ate pasita Bugingo ffe tugamba bugambye ne pasita musajja it's okay pasita musajja ffe tugamba ojja kuddayo gye wasookera nedda ssebo pasita omusajja eri abasajja abatambulira ku lugendo lw'Abaganda akaddannyuma kassa bw'aba yasobola omuvinga forward n'ayogera ebigambo byonna bye yayogera ku maama w'abaana be anti lyeriryo eddogo bewagamba oba ddoko bamufuddeko ayinza okugamba okimanyi nze nina omusajja omumanyi baŋŋamba alina mukazi omumanyi mulungi omukazi tamutuuza mu maaso mbu bwamutuuzayo amulabanga ekisodde naye ng'omukazi omulaba mulungi kaakati ne bwe libwamuka okusinziira ku bye yayogera ayinza okukwatibwa amansonyi ensonyi kyayinza okukola kwe kwetonda naye okuddayo okwetonda yeetonda dda n'abaana yeetondera dda n'abaana be kaakati awo nze ndabira ddala nga kiba kizibu era bwe bukeera ku makyanga nga ne Teddy ani Makula yeesuddemu jjulume tugeza ne baawukana pasita kyakola agamba munnange abakazi bwe batyo naye era tekikugaana kugenda mu maaso ate pasita y'omulaba tufunira akakazi kalala kano kennyini kano akanyalwa asobola okafuula ofiisi wakalabye nze pasita Bugingo njagaza obwa pasita ate ogambwako ate pasita waliwo amateeka agabafuga ennyo bw'oyagala okwana
bwofuna oyagala ofuna omukazi omulala omufuna boyagala okuvuma ono gokyaye ng'omuvuma era Pastor Bugingo nkulayirira saawa eno gundi n'amunyiiza ani Makula amuvuma n'amusuula olaba weyavumira ono gundi ani tolaba abaana babadde batematema bu video manya abaana bagezi ani kati batema wali bayogera ku Susan Makula n'aleeta wano weyagambira abantu mmwe mbodooli mmwe Susan Makula mbodooli abaana bolaba badde bakivuga kakati ekyo kiraga bwe wanga ddala kituufu baba bafunye obutakkaanya asobola bulungi nnyo muvuma n'aleeta omukazi abakazi bali desperate ate abakazi kye beetaaga muze kamwanyi bane mu nsi eno abamu ekibalebeseza abakazi sente bw'oba oyina sente omukazi mwe kye yeetaaga kuba omukazi nze waliwo seeke yaŋŋamba yali agi naye abakazi toyombagana naye bw'oba onayagala okukuuma omukazi omukazi anobanga okoze bino bengenda okugamba tuwe gula kiro z'ennyama 3 ozikubewo ziba tezinnaggwamu oleete ag'ennyanja aganene agakalu n'agabisi biba tebinnaggwamu oleete ku lunyama oleete mamba kakoboza oba yeetyeyo bweba yakagwamu oleete namankekeera oleete gabunga ekijanjalo bw'oleeta oleeta kibisi nkutidde kiba tekinnaggwamu osuulewo ekikalu anti kimulemu leka wali bivunde kati omukazi olunoba ewaabwe amalayo weekses anti ewaabwe bali kumunyebwa bagusuulamu simanye enkejebunyakawo bakola bwe bati leero wasuulamu obutwe bwa mukene enkyanga afumba ebibina enkyanga aleeta ki ng'ateekamu biki ebitulatula awoza biwooma biwoomu nnyo bitambula sira kinyebwa kikalu kakati ewaka amalawo weekses ngaddayo eba wiiki egi ngagamba ewange ennyama ebeera eri mu firiji teggwamu omukazi tanoba bawoza ntudde lw'abaana nze senga nagenda dde empisa naye ng'ayogera akoze ttama n'ejjuga liyikira yenna amabina gasagala busagala awoza ntula lw'abaana anti batuuka bwe bamugamba abaana bange baleke nja basoba nze sikkiriza mukyala mulala tuula makaaga abonyabonye abaana bange ali apiiya ate ebbanga lyonna ajjukira batuuka ekiseera sekisa abaawo naye nga si wajjenjeero nnyo ate nkukakasa abantu abasula ababiri ne muba mulinako obutakkaanya era akaseera katuuka ani kati obusiraamu bwe bwagambye obusiraamu tebwagala kukijjayo mu tebwagala muntu oyawukana namunne baateekawo akalipo akatagambika wootalakira omuntu gwe bagamba osona naye ebbanga esatu naye ogimanyi gumu 2 3 omala omutalake sigamba nti oddidde akakeeka simanyi musula mu kisenge kyekimu oddidde akakeeka otaddewo piro ku buliri bwe bumu naye omukazi sobola kugira ne mugamba omukazi bwakusoomooza kiro saawa 9 ebbere terijjaako nnyo mwana ebbere terijjaako nnyo naye ekisinga okujjako mu buliri omukazi akukyusiza livansi ebbina bwagiyimikiriza bwagikukuutirizaako bwati bwagisembeza ogenda anti ffe tubugujjana jjukirayo omukazi ogenda mu nsonga ezo ezalusweni yabanga paasi omuliro gujja mpola gugatta bugasi kakati ate yo omusajja kabiriiti ng'omuliro gujjirawo kati omukazi wano mukugira yafunye ekyoyooyo naawe nakwekukuutiriza kati gwejjukira birowoozo byammwe likazi lyo oba oliawo lyali linyumisa ekintu ng'ate tosumulula luswetalaka olwo ebezeeyo buto ku obusiraamu bwali tebwayagala kireeta bwayita panya bwakyetoolooza neso ensonga zino why do you think that abantu bakuba nnyo jjejjerebu ku nsonga za Pastor Bugingo ne Susan Makula wadde biba bifu sometimes because yatuwadde information eyo kakwenza ye ng'agamba nti omukulu asobola ku Kenlon yali eri wano wansi ng'osoose kukola ki ng'oyise ku Soul TV awo naye mbu yavaawo naye waddawo gundi endala omukulu ye agamba mbu omukulu atambulira ku ddogo era kyekyali naye for me I think muntu waba aloga musajja we nga beeyagala anti waliwo okuloga ngo ate olina b'ofiiriza atakyabafiira kati eriyo omusajja eriyo omukazi aloga for instance osanze omusajja ng'alina mukazi we n'abaana omusajja nakkiriza nti kaŋŋende naawe
N'ate bano abakazi bwe baloga ate basiriwaza omusajja n'atugesera nga n'abaana tabakola ki kye kiri kye nali njogerako ku mubaka ow'Akawempe ey'Omaserengeta abasinga abagamba mbu yalya bambi mukazi kakati omukazi alina bye yakola omukazi yamukola ki omukazi ng'amufuna omukazi twakolanga naye ebiseera biri nga nkyagira n'omusajja wano ku bbaati nga mukyatambula mwenna muyina kye muleeta afunye ekinnalwanda obayirawo omubiri kakati bwe yafuna ekinnalwanda kijjukira omukulu yalina bakazi yalina omu in fact babiri waliwo gwe yalina omukulu ne gwe yawoowa nga yakayingira mu kalulu then kati ono najja oluvannyuma kakati ono bwe yajja mbu n'agendera omusajja muki mundagu ensaasi n'enoga ensaasi bwe yanoga omukulu ow'Akawempe ey'Omaserengeta n'atuuka ekiseera nga atambulira ku limooti ate kati abaana bayize wano teririiwo balirumba Tanzania abamu bagenda Burundi abamu bagenda Zanzibar bantu nno nga batambula kakati omukulu kye baamukola bamulekamu kasalako abakyala kyekiri kyogambye oli omukyala waffe gwe tuweerako ekizampu baawe ng'atandise omulabanga ki si kutandika yamuzaalamu abaana bali myaka 2 naye buli wamutunulira amulabanga kizike kakati n'ow'Akawempe ey'Omaserengeta omukyala bw'atyo bwe yakola era mu kukola ebyo n'atuuka essera nga n'abaana bano ab'abakyala abakulu obba wa school fees bamala kuba mavi lwaki tebajja mu mawulire era naye amala kwegayira mami bali abaana babadde baagalayo ka fees andi kakati okujja mu mawulire kyekiri kye twayogerako mukulu oyo bwe yali yawasa mu famire ezina yabajja mu famire ez'ekitiibwa kati famire zitya abakolamu kati tebasobola kusigwa kiba fees basobola omwesasulira kati baasigalayo nga bakoze eki nga basirise era ne TV omukulu gy'ayina mbu omukazi yasalawo be ba board of directors ye ne kitaawe mbu kitaawe w'omukazi mbu omukulu tamanyi na TV ngeri gye bagirwanira tamanyi na weeri ayita atambulira wano era omukulu yagenda n'akola statement tulina wano we tulina ekitebe tulinawo omukulu waawo naye sikakasa nti akimanyi nti wano tulinawo n'ekitebe kyaffe kisangibwa mu constituency era bakimuggyako takyamanyi naye bambi naye amanyi gy'atwala atamanyi mujja mulaba emakindi ng'ali eyasaatu ne parliament yennyini yagivaamu ng'omukazi amanyi ye gwe bw'ogendako n'okika mami ngende nkiike ng'olwaluuka agenda so eddogo eryo tebamwozesa obupale ate bayinza okuba ana abakazi balina omuze omukazi ng'anaatandika okumanyiira enkola gye bakola yino yeefuula alina emirimu emingi ebintu abiteekali ne bisaasaana engoye erasekali ne zisaasaana ennyumba nebeera disorganized kakati njagala kulemangu emirimu nga bw'okwasaganya wano akubala atandika okumanyiira kakati mu bulamu bw'ensi eno abasajja mbabuulira ebintu byotalina kukola ng'oyingidde mu maka babuulire kuba kati gwakirimu toyoza ebintu nkoleera toyoza ebintu era byonna bikole toyoza ebintu tosiimuula ennyumba tosiimuula ennyumba omulala ebisigadde kola n'engoye kati waliwo time weetuuka obaza abaana obaza ki omukazi wabeera nga muzito omuku nalabanga muzeeyi wange ate n'ekirala toyoza okwandika yandikako anti olumu muyina abakazi abampi tatuukayo agenda kufuna ntebe naye toyanula bw'oba oyozeza bw'oba toyoza mpulira bulungi waliwo omukazi w'omuyambirayo engoye nga ttaano weebale oleese gundi eyo oleese gundi eyo toyoza ekiri okitegedde toyoza ngoye abakazi bajooga anti omugamba mbu ogenda kuuza agifuula manya y'enkoko va ku manya y'enkoko kitwale mbu yagimanyiza dda yazikuwadde agimanyiza akumanyiira oba oli awo engoye leero zakuwadde ati onazalwakuna Nza ddala ku weekend akutandise olwo atandise okusumulula akutandise kakati kyakola zino zakuwadde zogenda okwoza musanga obuleega obupale bwe bubayika lwozireseewo ate kya butonde bwe kakutanda n'oyoza empale y'omukazi osiriwadde okisegeera butokigeza byonna bikole bwakuwakadde kale eyo gyoze naye bwe kakutanda n'akutega akapale omukazi toyombagana naye bw'oba toobikole omulagirawo mugundi
mu nkola eri indirect bwe guno omusolo gwe tusasula ku sukali nkuwa indirect y'omumaka nga tokola ekintu ate oyomba banange njagala gwe toyomba tobikola tokola ate sirika toyomba na mukazi ate bw'oba okola ngwe kati nze ebintu ebitanzibuwaliza erabe ndowooza kufumba okufumba naye okwoza ebintu ate okusimu ekintu kyonna ekigattako okutama mwami Sewanyana nzize ewuwo nzize kukukyalirako ngudde oba onkubye bagyoli nti kanjije nenkusanga ng'oli mu bintu oyoza era ntunula bwenti bwenzirayo eri mbakiyimba sajja mutuufu namusanze ali mu bintu ate kati nno nze kyenina ali muntu omuyango ye omukazi saanyi omukazi kunnumya njala mbega emmere nze kubega emmere tekirimu ala nenesuulirako ate ndya bisava tekirimu ala togenda kunnumya njala nze kyandeetera ndya bisava ogifumba n'ofumba nengenda nengisena nalunga nti yafumba nze muzeeyi wange tabega nowange tabega naye bana be yazaala babitemabimenya dda ffenna alongo yafumbanga emmere ng'agenda kukola kawungeezi tukomawo ekiro olweggulo tuva ku masomero osanze awo lwateeseteese ebiyungule by'ennyama nobanga gwasooseewo nze mbega emmere nga noyinza okugira olumu nabeganga waliwo nabeganga nga tugeze muzeeyi taata waali nembinula omuceere bwenti ebifi by'ennyama nembiteeka wasi nezamu nengubika eno waggulu ndaganga alidde ebibiri kumbe wansi ekyokubega emmere eyonja ebegere naye nga omukwano gw'abantu bano waliwo information etambula nti era ninakyo gye twasooka okukola wano Jenny Namukasa yali ne Tugume netugikola naye abasinga mu comment section nga bagamba nti tupromotinga mbaga yaabwe abantu basobola okukola embaga nga oli tannakiriza kuwaayo empeta tekisoboka kati bagenda beera uliriza bwe babanga bakweka okwanjula bo kwe bayita nti kwali kwebaza kakati tupromotinga tutya embaga nga olwedde Naluso akyalina empeta kitegeeza nti ekyo tekisoboka okitegeera so mu mbeera ezifaananako bwe zityo abakulu ziyinza okuba nga ziri zaabadde ŋŋambo naye bwe kiba kya mukolo abaithawe n'ekirala nina abantu benagambye pasita alabika yaguma kabeerewo n'obufundi nina abantu benagambye ekintu kino nti pasita Bujingo be bamu ku babulooga betuyina abagezi mu Uganda oba ne mu nsi yonna nakwatifu kirungi era senga abadde mu mpaka za Olympic season eziri mu France abadde ajja kukolera ddala bulungi nnyo yabala kuba kati ono mu Uganda ensonga ki bapasita abamu bikyagaanye tebabala joko mubeera mawulire mu Uganda. That's why olaba abantu nze nina omukyalo omu yali akola ku TV naku zino ali takyakola yazaala yenga omogerako ekigambo ekibi n'atambula abula nakuwaayo ku ssente nga kimuwa emirembe egitagambika. In Uganda oba oyagala okubeera nti obeerako. That's why mu mbeera embi abantu mwe bafunidde. Ojjukira ekintu kya gundi kya Bobby. Bobby Wine oluza kye kyamuwa amaanyi naga nti kandemezeemu mawulire senga tebaayagala mukuba masasi gano gakolera nnyo eggulu tulagamba ate bannayuganda twagala nnyo omuntu anyigirizibwa sympathy yensonga lwaki walabye mu mbeera zino zonna ebibadde bibungeesebwa kuba biri bano abantu bavuddeyo n'essanyu erikola ki litagambika kitegeeza nti Naluswa ayina big gund population eri ku side ye naye yagifuna atya yagifuna lwa sympathy oli bw'amuvuma ono bw'ajja n'akaaba amaziga okitegeera ng'ate oba oli awo ne pasita ebigambo bye yali ayogera mutuufu n'omuntu ne bw'aba kale nga omuntu alina humanity automatically yalina kudda ku side ya mukazi ng'ate alina ne kaadi era ey'okuba omukazi kakati ate maama w'abaana bo abakulu bwe batu gwoyogere gwomaze naye ebbanga lyonna gwoyogerera ebifaananako bwe bitu kakati ate makulu aye teyalina buzibu kuba abantu bwe bafuna obutakkaanya ebintu by'abafumbo omuntu watuukirawo okwawukana n'omuntu oba oli awo naye aba neki n'ensonga ze nti bannange tulemaganye katupaatinga asayidi kakati enzannya pasita gye yakizannyamu ye yaleetera bambi ne makulu omukyawa ne makulu yaliwo omukazi nga webanakwana omusajja n'agamba nti nze oli omukyala si kyali naye omutima gwange gutebenkerera eri ggwe kitegeeza makula teyalina
buzibu mu mbeera eno naye kyaleeta ne Makula okumukyaawa engamba yayina ate atya Makula abakazi labayo Makula yagenda ku kanisa eri ng'akimanyi ono anti yagendayo ng'asaavi ate mbu Makula yakola kinene nnyo yewe baamukwanako mbu yewe baamukwanako yagwawo obugwi we baamukwanako n'atandika okuleeta n'ateekawo wali nga yefudde ekitaga nga yalagira wano anti moze kyova olaba yalagira nagayo mugobe si kirungi okwana for instance muina institution n'okwana mu bakozi bo nange sikyagala nnyo bw'okwana mu bakozi bo okuwaako takuwaako okuwaako naye tomugamba byamuwasa omugamba nnyo byamuwasa byakumumeza buyembe kakati ebiseera Makula bye yasaavingiranga gundi mu short media ne mu kanisa omukyalo ono Naluswa yali akyakola ki waali ate ne gondi ne Makula yali akimanyi kakati ndowooza ensobi pastor gye yakola kwe kutandika ono okumusuubiza ensi n'eggulu n'amulaga nti mukazi we talina kyali gwe Alpha gwe Omega automatically omukyala yaba agenda teekawo embeera eraga abakozi bonna mumanyi Naluswa naye nzaakola ki nzaaliwo wano nzaafuga yensonga kyekiri kye wagambye ndu yagoberanga ne ku gundi akusobola n'okugobera ku mpewo sikusobola yabagobanga okwo kwali kulaga buyinza nti kati nzaaliwo oli mulaba naye kati mutwale nga kisiikirize kakati pastor yensobi ye gye yakola wabula senga yategeera nti nze ne Naluswa ebyaddala si kyamuwulira oba oli awo tampa mirembe ebiri mu kisenge kyabwe ffe tetwabimanya naye engoba gye yagobamu omukyala yaleetera abantu bano okunyiga public n'ekirala nereetera ne Makula omunyigiriramu nati kubonna basenga kunyigira pastor Bujingo in fact pastor bamunyigira ebitundu 10 ono omukazi 9 bamunyigira 10 naye nze ekisinga okunyumira alina abantu be kanisa ejjula n'ebuuga ate 10 likyawoomu olaba n'omuntu bwe yeesimbawo mu kalulu aka nationals irugendo sebo mulaba nga yafunyeyo abantu bebibiri bano bagundi abantu ebibiri bakatumba oye mu kutambula wano teyali nabo ne sebo nga baguze ebirowoozo kitegeeza nti buli muntu ensi yonna tesobola mukyawa naye njagadde enzanya engeri gundi gyagizanyeemu Makula ye yefuula nampulira zibi mu kintu kino era ndowooza leero lunaku lwavudde n'okubeera nti ayogera alumya alumizza amatu yagateekamu mukyala alumizza kasita ataddeko kino kimunengedde bakiyita batya munengedde ekyo kirumya yonna yeewunze ate kati otera ne waaba mu bangi anti yegumu yali wali ataddeko ekigundi ne kala ngeri eri bright bulungi nye shininga kakati mu mbeere zifaananako bwe zito n'alumya abayaayi naye Susan alabika wa pastor emirembe omuntu obeeraawo nga mmuze omuntu akuwa emirembe ng'omuntu akutebenkeza that's why abasajja bano obalaba kakati ate nakiri era nakyo tetukinyigira ku liisu kino nakyo kisoboka kuba kati kyebayita awali omukka tewabula muliro butereevu era buli woowulira muze oyo mubibbi alubaamu muze oyo mubibbi omuntu abikwogeddeko ayinza okuba era muze bwe bakolako blackmail obwetu eri abantu abakukyayira ddala bo nga bategedde nti ke bamwogeddeko byandibanga alinamu engalo so kakati embeera efaananako bwetu simanyi oba alimu kikikyaka kasaalooga kintu kyate n'ekintu kyakkirizo kiroga kuba kati senga teyamusemberera kubeera kumpi teyandifunye gundi gaapu yonna emuloga kuba omuntu gy'okoma omusemberera omuwa amaanyi okutegeera n'omuyingiza mu bulamu kuba ate kati omuntu kasita mutandika okwegatta bagamba mbu eddagala likolerera nnyo mu kwegatanga anti mbu ennaku mbu abakyala mbu balisaabayo anti bali kuyenga nnyo mu bizigo ennaku abantu abagenda eyo mu ogugu bawawo eddagala nga lise ekivuuvumira tekikola bingi nnyo ebikola wakikozesa kyakola okikozesako ate banyumizanga kino ekibeera ku luzzi ekyo bakiyita enzizi oba simanyi dragon biki ekya bbulaaka kakati nga ngenda nkiwulirako myaka gya kitu tuvubuka mbwekyo ogira mukazi waafuse nokiteekawo nekisima
kati omuwala bw'afukawo twakigoba olugoba kuluzi kidduka emisinde ekinso kiti kya Mukama Katonda musajja wange nga wangalo nnene n'akibaka kiwabudde kikuba ne kiwunga ekiteekawo tekyasimawo tukironda tugenda banna nno naffe twagoloba okufuna omukazi waabwe omuwala waafuse paka Mukama Katonda lwe yadda ku saidi yaffe ne tukiteekawo tekyankolera bulungi nga bwe nali nsuubi Mwandi Simeone mukiteekayo ne kyeyongerayo bweyongeza ne kiyingira gye bayita jjenje mu kituli. So kati omukwano gw'abano ogulabawa? Omukwano gw'abano ate ebigambo gye byongera okulabika nti bigoyinga viral gye bakoma okweyaga kijja kwongera okunyweza kuba wajja bbaawo amafansonyi kuba kakati n'ono agamba boogedde kale kambalage. Omanyi lwaki kikulu nnyo ogenda mu bufumbo n'omukyala ng'omugje waabwe ebyokuno bw'oba obijjeeko envumbu ebitundu ndowooza nga 9 kambuza omukyala kasomala omugje waabwe omusajja ogenze mu bitiibwa omukyala ono aba atya nnyo okunuba nnyo omusajja gwoyinza okwegira naye omukyala atya ekisookera ddala abantu abakuŋŋaana bazadde be ku sayidi yo neewo abazadde ate 99% ku kyalo yennyini gy'abadde ate omukazi yakomyewo ewaka omusango bagusalira mukazi alabika abadde amutulugunya omuntu n'aleeta ebintu ebyo byonna omusajja yatuuka okujja ng'akola ki ng'ayagala azaakuweeseza ekitiibwa zibadde embeera za mukazi era ensonga lwakyo kibi nnyo ensonga ezo ez'akawundu kakubye eddinisa omukazi akucunga naye wano bw'oba ogize omutiisatiisa namu oba nongakawa kankubire ku maama maama ono akole abasajja baagala okubira maama senga nno yalina otuula mu nsonga naye maama senga balaba nga aliwo ba distance ayinza okulwawo ate omanyi n'abawala bano obalaba basenga abo babayisaamu amaaso banaye abawala tebabamu basenga abaabwe anti kakati n'abasenga bano olumu beejeetekawo bwejwete si anti senga ajja ate emikolo nga gituuse tobeereddeewo nnyo mwana ate emikolo gituuse naye era omulenzi owayi kaŋŋambe maama ensonga zonna nga bwompisa ogenda kunnema butuufu emirembe gimpeddeko ogenda kunnema omuwala ng'atiribira kati maama okubira waaki oba akyusizaamu ana abasajja temulega temusimba nnyo bakazi njala kuteekawo mbeera olwokuba tubagambyeko otandika ojjooga omusajja otandika ojjooga omukazi amusanga ali kujimujjamu yeerabira n'akwata remote nze wembeerangawo tivi teva mupiira gwani ate ekintu kasita okigula ne kiyingira mu nnyumba kiba kya mukazi nze agi kye yatuyigiriza ewaka ali ku tivi yaba agisooseeko kitegeeza yabadde ne programu ze nti ndi wakulaba ki balometa kaasa mmeme bayina waliwo kino abasajja kye bayina bwagula ekintu n'awuza nagula entebe zange nze nineki ekintu kasita nkigula nekiyingira mu nnyumba kya mukazi ebintu byesaagala amanye for example ettaka biki tabeerako naye bino byalabako bibye era newe mba mufunye ebutakkaanya abasajja abalina ensa agamba toolamu byonna byoyagala ebintu waaba agaanyi ye n'akwatamu engoye ze n'agenda